Mukama waffe yeebazibwe. Twebaza Katonda olw'essaawa eno, essaawa ey'omukaaga, essaawa ennungi ennyo eri obulamu bwaffe, nga tutandika olunaku lwaffe. Abalala mwalutandise dda ng'ebe Uganda, aba China ate mu bukedde mugenda kukola, n'amawanga amalala bwe kityo bwe kiri. Naye twebaza Katonda olw'okuba nti kusinziira ku ffe abasabisa aba South Africa, essaawa omukaaga ezaffe zituuka ssaawa zino, era kyetuva tuyimusa eddoboozi lyaffe eri Omutonzi atulungamye mu lunaku lwe yatonda n'ayoyota bulungi ffe okulubeeramu. Mukama waffe yeebazibwe. Munzikirize ntuuse okulamusa n'okwebaza okuva mu baweereza bannange abasanyiza Obusanda International. Babaagala nnyo, babatumidde, era mwebale nnyo ebyo byonna bye mukola okwerekereza buli kimu kyonna ne mulaba nti muli wamu naffe. Tumanyi airtime data wammwe agenda nnyo, tumanyi space kibasumbuwa, tumanyi emirimu gyammwe gisumbuizibwa, naye ate byonna ebyo ne mubibuusa amaaso ne muba nga muwuliriza ekigambo kya Katonda. Mukama batuweera omukisa. Haleluya. Sijja kwogera bingi naye nzikiriza mangu mpite mu puroguraamu yaffe. Buli ssaawa mukaaga ogw'ekiro buli lunaku tetulina lunaku lwe tulina kumiisingamu, unless otherwise tubeera n'okusaba okuyingira olunaku olupya. Mukama waffe yeebazibwe. Then buli ssaawa mukaaga ez'emisana, njogerera ku budde bwa South Africa, mukaaga ogw'emisana tubeera ne lunch hour special. Ekyo kyo kiba Monday mpaka Friday. Mukama waffe yeebazibwe. Buli Lwakubiri ssaawa 12:30 tubeera ne puroguraamu ey'okukuza omwana obulungi, omwana akuliremu embala ya Katonda, raising a child to adore God. Then buli Lwakuna tubeera ssaawa 12:30 tubeera ne puroguraamu eyabuuza omusumba wo. Mukama waffe yeebazibwe. Olina ekibuuzo, olina biki byonna bwe buuza omusumba wo, any question. Then buli Lwamukaaga ne Sande, ezo ziri nnaku bbiri, Lwamukaaga ne Sande ssaawa 12:30 ez'akawungeezi tubeera ne puroguraamu ey'okusoma ekigambo kya Katonda. Bwe tubikulira Bayibuli ne tugisoma. Kati ennaku zino tuli ku Mwoyo Omutukuvu. Mukama waffe yeebazibwe. Awo tusomera ddala ekigambo kye twatuuma erinnya Surveying the Word of God. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Yes, tubeerawo ne short messages kuyitira mu short videos, then tubeerawo ne visual message. Mukama akutuweera omukisa, Mukama akutwagalire. Weebale nnyo okubanga ojja ku mukutu gwa Facebook n'otulaba, n'otuwuliriza, n'okomentinga, n'osharinga, n'olikinga. Bw'otyo bwe tukusaba era ogende ne ku YouTube channel yaffe weeri eri Musanyiza Obusanda International linnya lyerimu. Gendayo subscribinga, gendayo commentinga, gendayo likinge. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Praise be the Lord Jesus. We thank God for this day. It's God who has given us this day. It is God himself that will see us having beautiful things, having good thoughts in this day. Praise be the Lord Jesus. Hallelujah. Yes. Njagala nkuzeemu amaanyi nti Katonda tayinza kutwerabira. Njagala nkuzeemu amaanyi nga Katonda ali wamu naffe. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Hallelujah mwana wa kitange. Hallelujah mwannyinaze. Hallelujah brother wange. Waliwo ekyo ekisinga oluggi lw'osibye, waliwo ekyo ekisinga bank account gy'olina, waliwo ekyo ekisinga security lock gy'oteese mu mmotoka yo, waliwo ekyo ekisinga. Mukama waffe yeebazibwe. Waliwo ekyo ekisinga gwe ky'osuubira. Kyekyo ekigambo kya Katonda, kyekyo okwekwasa Mukama. Leero tugenda kusoma ku kigambo okwekwasa Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Okubeera mu maaso ga Katonda. Bintu bingi ebihappeninga. Tulookinga motoka ne tuziteeka mu looka n'ekaaba omubbi n'alema gitwala, naye era motoka bazibbi. Tulookinga amayumba ne tuteekako security protective measures ng'eyokuteekako electric fence, ne tuteekako bukamera obusavairinga, ne tuteekako buli kiki, naye era abantu babimenye, bayingidde, batubbye, bakoze ebitaliiyo. Abalala bafunye n'obuyinza obufuna emmundu. Mukama waffe yeebazibwe. Naye era babakubye nazo, bababbye nazo. So ngenda kugamba waliwo ekintu ekirala kye tuyinza kukola, waliwo mesadi endala gye tuyinza okukola okubanga tutambulira mu kubeerawo kwa Mukama waffe Yesu. Kwe
okusembeza Katonda n'abeera ku luuyi lwaffe. Oluyimba lwe tuyimba ne luba n'amakulu ali ku luuyi lwaffe. Yesu ali ku luuyi lwaffe, ali ku luuyi lwaffe. Omulabe waffe y'ani? Buli muntu ali ku mukutu amaze kutwegattako. Mukama akutuweera omukisa, Mukama akutwagalire, Mukama akukola obulungi. Naawe agenda twegattako mu ssaawa eziddako, naawe Mukama akutwagalire. Mukama waffe yeebazibwe. Leero tugenda kwogera ku kigambo ekyokusembeza kumpi Katonda wo. Nkugambye gwe alina kukyekolera, teri mulala yenna agenda kukikola okuggyako ggwe. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Yes, tugenda kusoma ebyawandiikibwa bitono nnyo ate omwo mwennyini. Haleluya. Tuggyemu ekigambo ekinaatuwanguza, tuggyemu ekigambo ekinaatusumulula, tuggyemu ekigambo kye tunaasabiramu. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Ekigambo tugenda kisanga mu Zabuli 21 olunyiriri olusooka. Tuyinza kumalirayo ddala wansi ku lunyiriri olw'omunaana. Zabuli 21 olunyiriri olusooka okutuukira ddala ku lunyiriri olusembayo olw'omunaana. Mukama waffe yeebazibwe. Tulina okusembeza kumpi Katonda mu bulamu bwaffe. Haleluya. Tulina okusenga Yesu. Yes, tulina ebigambo ebigamba Katonda kye kiddukiro kyange. It's correct. Katonda ye pila, it's fine. But have you taken that measure okusemberera Katonda gwe nga gwe? Mukama waffe yeebazibwe. Tulaba Katonda yajjanga n'akyalira Enoka ne batambula. Kiki ekyo ddala ddala Enoka kye yali akola ekyamuleetera kubanga Katonda amusemberera, kubanga Katonda amukyalira buli lunaku? Waliwo ekintu Katonda Enoka kye yali akola ekyenjawulo. Abraham tulaba yafunanga ekawunta ne Katonda. Kiki ekyo ddala ddala kye yali akola ekyamubeezanga kumpi ne Katonda? Ffe ekitulemeseza okubeera kumpi ne Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Njagala kuzzaamu amaanyi nga nkugamba waliwo ekyo gwe ky'osobola okukola, waliwo ekyo nze kyensobola okukola ebigenda kutusembeza kumpi ne Katonda waffe. Mukama waffe yeebazibwe. Ekyo tekisobola okukolebwa mulala eri obulamu bwo. Omuweereza ayinza kukusabira, bayinza kukusiibira, naye power of will eri mu mikono gyo. Power of will eri obusobozi gwa bulina. N'okkiriza osemberere kitaffe, n'omukkiriza omusenge, n'omukkiriza omubeere kumpi, naye akubeere kumpi. Mukama waffe yeebazibwe. Tugenda kubanga tusaba tumutegeeze nti yegwe kiddukiro kyaffe. Ensi etukubye, emikwano gitukubye, abantu batukubye, ebintu bigaanye, naye waliwo ekyo ekisinga ku ebyo bye tubadde tusuubira. Is a spiritual realm. Okubeera mu kubeerawo kwa Mukama waffe Yesu, okubeera mu kubeerawo kwa Mukama waffe Taata, oyo ayatutonda ng'amanyi program nti nakumanya nga tunazaalibwa. Bw'ogenda mu Yeremiya akulaga nti nga tunagenda mu lubuto lwa maama we yali amaze n'okutegeera ky'ogenda kukola. Kati kitegeeza ki? Kitegeeza mulimu bye tukola ne tubawunsinga, not because we are not capable. No, it's just because we don't know what we are supposed to do. Mukama waffe yeebazibwe. Omuntu omulaba nti ali perfect, omuntu omulaba nti ekintu obwongo abulina, naye n'atuuka ku mulimu ne gumulemerera, n'atuuka ku kintu ne kigaana, n'agenda mu marriage n'erema, nga waliwo ekyo ekimulemeseza okutegeera, tasembeza kitaffe n'amanya biki bye nnakukola. How do I have to move on? Kiki kye nnakutambuza? Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Tulina okusaba Yesu, tulina okusaba Katonda. David yakwatanga ebyokulwanyisa mu ngalo nga bamulumbye, bakubye n'abantu be, kyokka n'amala kwebuuza ku Katonda, numbe ngoberere n'abasanga, ngoberere n'abakwasa, oli wamu nange. Mukama waffe yeebazibwe. Ke kaseera buli kintu kye tukola twebuuze Katonda, ate leka tumulage nti yeka tugende mu biri ebyawandiikibwa Musa bye yaleeta amateeka 10. Ojje yeeteeka erigamba nti Katonda ayagala omwagale
n'obulamu bwo n'omutima gwo na buli kyonna ekiri mu ggwe n'emmeeme buli kyonna ekyo nga toyina akatono kooleseeyo nti kano nja kkawa omwami wange kano nja kkaagala omwana wange no Katonda ayagala omwagale omuweereze omuwulirize omukkiririzeemu 100%. Kati yalyoka ategeere nti bwe mba siri n'omwana ono omwana agenda kulemererwa lwakuba obwesiga abuteese mu nze ebyo byonna abiteese mu nze. He has surrendered all to me. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Togwamu maanyi. Abasajja beesize Katonda n'abajja mu nfuufu n'abatuuza n'abalangira. Abasajja beesize Katonda gwe saawa zino olwanirira singa Mukama mpa visa eya Canada, singa Mukama mpa visa nengenda America, singa Mukama ampa visa nembeera ku South Africa, singa Mukama anfuula minisita, singa Mukama anfuula nina wetwakyala ne mukyala wange si bbanga ddene nempulira story y'omusajja omu ng'agamba pulezidenti yayogera naye pulezidenti w'eggwanga lye ono omusajja mu gavumenti y'eggwanga lye tayinaamu wadde ekifo kyabwa chairperson LC1 naye pulezidenti yamusanga mu ggwanga ddala n'afuna chance ne boogera 1-on-1 waliwo abantu abalala naye n'afuna 1-on-1 communication ng'abantu balala baliwo. President n'amuofaringa ekifo n'amugamba I'm making you a minister. How are you going to change ABCD? Oli n'amugamba I cannot even be a minister mu government yo. Mulimu abantu ng'awulira ali contented. Mulimu abantu awulira nti kyali nakyo akitegeera. Naye ffe ensangi zino ebintu bye tukola tupapa. Tulinga meandering river. Omugga gwa River Nile tegutegeereke kabuli wonna guweta amakona gukola bwe guti buli omu n'agukozesa ebyagukozeseza Abaegyptian ne bagutega ne bagujjako kino bali ne bakola kino because tegwalambula amakubo gaagwe bulungi. We shouldn't be meandering. Oyagala kino oyagala kiri okwata ku kino okwata ku kiri ogenda ku African way of thinking n'ogenda ku ndagu. Katonda nyamba ne lubalenga kwoli oyina eyirizi gwabulira enjiri oyina eyirizi gwali mu praising team okyakwatiridde ebisecungwa okyayina byositudde naye nga ate ne wa Katonda okugulu kumu weekuli ate ne wa devil okyagendayo. Bwe bagamba nti waliwo ebintu by'ekika ebyokumaliriza gwasooka n'okuwaayo gwasooka kubeera gwabasookayo. Bagambye ebintu by'ekika sente mmeka mitwalo 2 ebyo n'ogiteekayo ebintu kati omukadde ayagala tumusalire kino nekino nekino basabye n'embuzi enjeru ate embuzi enjeru gundi yatugamba ya mitwalo 3. So gwayanguya naye ate era gwe alidinga ne praising lwakuba tuyina Katonda nyamba ne lubala tuyina ebintu bye tukola nga bikontana n'obulokole bwaffe. Haleluya. Naye nze kuzaamu amaanyi singa tusembeza kitaffe singa tusembeza Katonda ne tumulaga nti ffe twamalayo ffe bano boolaba jangu nga bw'oli jangu gwakooye n'alemereddwa nange n'akuwummuza. Singa Katonda atukozeemu omulimu singa tetukyali na mu kubonaabona kwe tulimu naye we have got double living life. We are living in a double life. Tuli eno tuli eri. Mu basamize tukyagenda mu kulwana tukyaliyo tuli ebintu ebitali bituufu tunywa ebintu ebitasaanidde tuwoogera bubi akamwa kaffe kavaamu ebiwooma kavaamu ebikaawa ne tugenda Yakobo ekitabo kyonna ne tukifuula ennenge. Mwannyinaze tusobola okuwangula tukaabye ekimala tunyigirizibwa ekimala tujere abantu batandise otujerega nga bagamba Katonda wammwe waliwo omuweeza wa Katonda yaweereza obujulizi mu UCC Inaman Church eri Uganda ekulemerwa
Pastor Senfuma Stephen oli yagamba nti yagenda ku mbaga ya mwanyina n'amugamba naye mwabalokole mugoba emizimu egy'abalala musabira abalala ne basumululwa ebyammwe nga bibalemye kati nga gwe ebyo nga bikulemye. Omukyala kyamuluma naye nga bwe yeetunuulira nasanga nga kituufu oli kyayogedde bw'atyo bw'ali. Bali mu mbaga y'oli ebintu binyuma naye yafukamira n'agamba Katonda ebigambo wabiwulidde bye banjogeddeko. Katonda n'alyoka nayanukula essaala ye n'amuwa mmotoka nga teri mu famire. N'olya yali amujerega nga tagiina tasobola nagiramuza wadde enkadde okugamba kagenda agule enkadde efaanana n'eyo nga tagisobola bbeeyi yaayo. N'alyoka amuwa ennyumba gye yawoona omulokole kati ate bw'otunuulira ennyumba y'oli gye yali amujeregeramu eringa bathroom ate bathroom n'ey'obweru si y'omunda. N'alyoka amuteerako ekisaagaati n'amuteerawo fensi nga fensi gye basibye kye kibanja ky'olya yali amujerega naye no kati fensi ekuuma nnyumba. Katonda yayanukula essaala ze olw'ensonga ono baamunyooma ne bamujerega ne basoomooza ne bavuma Katonda we. Kati yakola n'afukamira n'akoowoola Yesu n'akoowoola Katonda n'amusembeza kumpi. Bwe yamusembeza kumpi ne Yesu n'ayingira obulamu bw'ono. Bwe yabuyingira n'alaba ebimunyiga kati n'akola ku ebyo. Yesu tagenda kutegeera ebiwundu ebikunyiga nga gwe tomukoowodde. Mu Jeremiya 3:3 egamba mumpite munkaabirire nange n'abayitaba. Bwe naamala kubayitaba nja kubalaga n'ebyo ebikusike bye mubadde temumanyi n'abajjajja bammwe bye bataamanya bye bataalaba bye batatesitingako. Naye kiva kuki? Okumukoowoola. Omukoowodde otya? Oli ku buliri weebase obulizzaako ne bedikava n'essuuka ne blanketi oyekavalize n'omutwe oli eyo. Abantu bakaabirira Mukama bali bweru basaba basiiba banoonya amaaso ga Mukama. Kyokka naawe 1 second prayer yeeyo naawe onoonya Mukama. Oyinza kwogera ebigambo bitono naye Katonda n'ampulira biina kuba bitono nga birina point nga biina we bisimbula nga birina foundation ennungi naye ne foundation tebigirina. Obadde ovuma abantu kati gwabo ayagala bano kubuulira enjiri. Mukama waffe yeebazibwe. Tulina okwetereeza, tulina okulaga Katonda nti wadde ensi etukubye naye tetumaliddwawo. Ensi etujereze naye tukyalina hope mu ggwe Katonda. Gwe yatandika omulimu omulungi mufe ogenda gumaliriza. Naye ekizibu tetumuwadde kaaganya. Asanga ekiyumba kiri ddate. Mukama waffe yeebazibwe. Asanga ennyumba nga ewunya. Asanga omutima gwo nga mukyafu. Lumu ndiyigiriza ku mutima. Tutegeere omutima kye ki? Tutegeere omutima ebisenge gwe birina. Omanye omutima gwo kebera ogugulabe. Katonda agenda kujja kusanga omutima gwo nga mulimu katapila, mulimu toitasi, mulimu ekovu, mulimu empologoma, mulimu engo, mulimu akawundu. N'agamba kikino aba akyali awo ng'omusota gwezinze bwe guti aba akyayogera bw'ati agenda kulaba agamba bannange kino kiki? Umutima we naze okubeera wa Katonda yeddirayo. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Katusome tuli mu Zabbuli 21. I lift my eyes toward the mountain. Where will my help come from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. Ono yakitegeererawo bwe nyimusa amaaso gange eri ensozi obulokozi bwange bunaavaawo. Okubeera kwange oba obulokozi bwange oba obuyambi bwange buva wa Katonda oyo yakola eggulu n'ensi. Ensozi z'abadde yeesiga ziri mu nsi ate yazikola ye Katonda. So n'akitegeera bw'aba ayagala obuyambi talina kubuddukira ku ekyo kye baatonda, alina kuddukira ku oyo ayakitonda. He will not allow your foot to slip. Your protector will not slumber. Indeed, protector of Israel does not slumber or sleep. Ntagenda kuganya kigere kyo okusagaasagana. Omukuumi wo tabongoota era kituufu. Omukuumi wa Isirayiri tabongoota era teyeebaka.
fe abaana b'abantu twebaka. Waliwo omusajja omu bwe batuwaka story saamulaba naye story njagala tugitwale naye etuyigiriza. Oli yalina omukuumi we, mukama waffe yeebazibwe. Omukuumi ku makya n'amugamba nti mukama wange bannange nina amawulire amalungi. Ko ye mawulire ki? Nti naloose ng'olina embaga y'amaanyi mu luggya wano ng'ebintu bikutambulira bulungi. Mukama we n'amubuuza waloose? Nti ye naloose. Mukama waffe yeebazibwe n'amugamba gwe nateekako okunkuuma wafunye n'obudde ekiro obwebaka n'osobola n'okuloota. Lwakuba okuloota kitegeeza obadde weebase deep sleep. N'amubalira sente ze yali yaakakola n'amugamba yitamu. Oyo gwe mukuumi gw'oleese n'okwebaka yeebaka n'afuna n'ebirooto. Kati obukuumi bw'oba obuyambi bw'oba bwagala mu mwana w'omuntu yeebaka n'afuna n'aloota. Mukama waffe yeebazibwe. Nze lumu baatusindikira ekibaluwa bakuntumye simanyi ebbaluwa terina linnya terina heading tomanyi gyeva tomanyi agisewandiise naye mulimu amannya gammwe nti ngenda baatuwandiikirako ekibaluwa ekyo kibakuntumye. Ekibaluwa temanyi linnya lyakyo ffe tukiyita kajegere something. Ekibaluwa oli tateekako linnya lye tateekako address wekiva naye awandiika amannya gammwe ekyokulabirako n'agamba ennyumba eyo ngenda gyokya mwonna mufiiremu era mu nnaku bwe ziti muninde. Ekibaluwa tayipu ekyo baakitusuulira waka. Bwe baakitusuulira ne tugenda ku poliisi ne tuwandiika jjukira we are trained mu bitiibwa ebimu mu ngeri ndala sijja kunyonyola ssaawa zino sibudde bwakyo. Ne tufuna abapoliisi nga 3 naffe ne tufunayo emmundu ezaffe kuva ku poliisi ne tuzisayiningira ne tubanga nazo for some days. Ekiro nga tufulumya wabweru nga twekweka mu points zaffe alinnya omuti n'alinnya omuti nayo nange nengenda nefuna ekitundu we nagenda nembeera neyange. Mukama waffe yeebazibwe. Nendyoka neebaka otulo nti nze nninza abanajja kuwokya ennyumba nsobole kubakuba amasasi oba kuba mu bbanga. Nendyoka nfuluuta nga neebase ayali eri yampulira nga bwe tukuumye najja nakwatako nagundi otulo nga tulungi ofuluuta kyokka olwonze nine ndi omu ku bakuumi. Tekisoboka omwana w'omuntu kukuwa full support lwakuba naye agyetaaga. Naye abo abeesiga Katonda abo abateesa obwesige bwabwe mu Katonda n'ekigere kyabwe tekigenda kusegaasegana. Why? Because Katonda tabongoota era teyeebaka. Okaabirira omuntu ekizibu munnange nno omwana wange talina pampas nze singa onfunira 120 eza pampa ebisigadde tugenda kuyiya mpola nti nno okaaba pampa nze owange amata gaweddewo ayagala niddo ate niddo ya 2. Omwana w'omuntu ayina ebizibu ebisinga ebibyo lwakuba abadde tanaba kufuna kacyansi koogera. Naye wano batugambye omukuumi wa Isirayiri teyeebaka ate tebongoota. Kasito n'okitegeera nti amaaso go n'ogajja ku nsozi. Ensozi ekintu okimanyi, ensozi ky'ekintu ekigulumivu ky'otasobola gawalampa. Mulimu abantu betulaba ng'ebitiibwa byabwe tusobola kubiwalampa n'ogamba nze bannange singa anko wange abadde Museveni so what? Singa omanyi nti waliwo layini ey'aba Museveni abakaabira ddala nga bo bakaba tebalina na munnyu tebalina naye nga bali closest relative ba president tebamanyi ne waafugira nga tebatuukanako ne ku state. Mulimu ezo z'olaba ng'ensozi n'olaba omuntu n'ogamba bannange ababeera n'ono baamala tebalina bye baamala tebeebaka na kwebaka. Toyinza tutegeera ne muwala wa Museveni we wagenda sula kyokka bw'okaabirira bw'oyagala abo nti obeere nga bo. Bw'otunula ku nsozi ebyo ebigulumivu byo ezo ennyumba mulimu abalina amayumba nga manene naye n'okugeebakamu tebakkirizibwa kugeebakamu basula yiri eri. Mukama waffe yeebazibwe. Baŋŋambye ebbaluwa egamba kiro kitwala omunaku I think yeeyo eyinza kuba ebbaluwa eyo ebbaluwa baagitusuulira
nze nanyiniko olwo nze yagaba ebifu simanyi mu Luganda bwe ngamba ebifu wano babeera bansekerera kati Oluganda olumu luntabukako naye nze yateeka abantu mu positions wena kubeera ow'omumuti wawali nange nenfuna akafu naye ndyokanfuluutirawo nemundu Mukama leka tukwase obulamu bwaffe tubuteeke mu Mukama. Tugende ku lwokutaano egambye the Lord protects you. The Lord is your shelter, right by your side. The sun will not strike you by day, or the moon by the night. The Lord will protect you from all harm. He will protect your life. The Lord will protect your coming and going, both now and forever. Katonda agenda kukukuuma. The Lord protects you. Protects you. It is continuous. Kiri kati era kigenda kubeera. Mukama waffe yeebazibwe tekigenda kukyukamu. Ye kiddukiro kyo, ye shelter yo. Oba waliwo enkuba waliwo ki ogenda kubeera under his shadow mu biwawaatiro bye, mu kisiikiriza ky'ebiwawaatiro bye. Omusana tegujja kwokya newankubadde omwezi okusumbuwa obudde bw'ekiro. Why? Because ojja kuba oli mu bukuumi bwo. Oyinza kugamba omwezi guyinza kukusumbuwa gutya? Tunategeera munnange omwezi nga bwe guyinza kukusumbuwa nga baakugobye mu nnyumba ng'otudde bweru, omwezi ne gukwakamu bwe guti, ensolo ne zikulaba, ababbi ne bategeera waliwo oli wali alisitaaka. Omwezi guyinza kufuukira ekiro n'ogamba nange singa nfuna ekizikiza ng'ekizikiza tokiraba. Omusana guyinza kwokya ng'omwana agenda kukola ekibuuzo ky'esifo bakugambye enkya singa tajja nafuulwa mount tagenda kutuula, n'olyoka otambula kanaginagi n'otambulawo n'onoonya omusana ne gukwokya. Naye Katonda agambye ebyo byonna tebigenda kutuukako lwakuba oteese obwesige mu bulamu bwe. Obulamu bwo obuteese mu kubeerawo kwe. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Agenda kukuuma amagenda go. God knows that you are supposed to go. Ate akukuume n'amadda. Ate kyagenda kukola akukuuma mu budde buno n'obudde obujja. Hallelujah. Mukama waffe yeebazibwe. Naye ebiseera ebisinga tetumuwadde kadde. Kyetaagisa ki? Kyetaagisa tubeere naye. Kyetaagisa tutambule naye. Kyetaagisa tuleke yaafuge. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Tuyina a lot of problems, but on top of those problems we are very stubborn. Omuntu amanyi amazima kankubulire nga bwagamanyi. Wajja Abafalisaayo n'abawandiisi b'ebitabo ne babuuza Yesu, gw'amaanyi g'okozesa ogajja wa Musa twali tumanyi nti yali atumiddwa Katonda, gw'amaanyi g'okozesa ogajja wa? Yesu n'ategeera kye baliko n'abagamba Musa amaanyi ge yakozesanga yagajja wangawa. Ne bagenda ne beegeyaamu ne bagamba bwe tunaamugamba Musa amaanyi yagajjanga wa Katonda tujja kuba twekubye ejje, ajja kugamba nange wengajja era tukimanyi waga katugee tumugambi tetumanyi. Ne bakoma ne bagamba tetumanyi, naye n'agamba lwakuba temumanyi nange sijja kubagamba amaanyi wengajja. Abantu bamanyi ekituufu naye tetwagala kikola. Tumanyi nti okusembeza Yesu yeyoka ekkubo erigenda tuwanguza, naye omuntu n'agamba kansooke nkikwatirire. Katuyite omusumba akusabire siyinza owabalokole singa obadde ogambye weddiini yange. Yes, nkimanyi basaba basumulula naye ebintu ebyo nabigaana waakiri nfe naye nga sikyusizza kuva mu ddiini yange. Omuntu n'alangirira waakiri afe naye ng'amazima agamanyi. Hallelujah. Njagala kugamba nga tugenda kusaba, gamba Katonda neesize emiti, neesize bwakabaka, neesize bakabaka, neesize ensozi. Mbadde obwesige bwange mbuteese ku bugagga bwange, obwesige mbadde mbuteese naye ngenze essanga ebyo byebaka era bibongoota tebijja kuntaasa. Kati nensalawo nze obuyambi bwange, obukuumi bwange,
era nsuubira era manyi buva gy'oli. Surrender to God. Bayibuli egambye tugenze mu Zabbuli 127. Tuli mu kuzimba foundation yaffe. Tuli mu kuzimba foundation yaffe. Zabbuli 127. Tujja kusoma mpaka ku Lwokubiri. Unless the Lord builds a house, its builders labor over it in vain. Unless the Lord watches over a city, the watchman stays alert in vain. In vain you get up early and stay up late, working hard to have enough food. Yes, he gives sleep to the one he loves. Mukama waffe yeebazibwe. Agambye okujjako nga Katonda azimbye ennyumba, abazimbi bazimbira bwereere. Okujjako nga Katonda akuumye ekibuga, n'akuuma ekibuga akikuumira bwereere. Bakeera ku makya ku maliiri ne beebako obudde bugenze nga banoonya ekyokulya era nakyo ne kibula. Naye Katonda emirembe agiweereza abo baayagala. Mwannyinaze, Katonda emirembe agiweereza baani? Katonda ebirungi abiweereza baani? Baayagala. Katonda akwagala ddi? Bayibuli egamba mu Zabbuli 9:1, lwakuba nteeseeko okwagala kwe kyova n'amununula. Katonda asinziira mu kwagala kwe tumuwadde, naye n'atwagala. Kati ffe twamala kufuna amazima lwakuba tuwayatula obulokozi. We are not treated like bali abakyali mu nsi, abakyali mu kizikiza. We have to act differently. We have to show that there is a step ahead. Tugenda kusaba ng'ogamba Kitange, nyamba buyambi. Njigiriza okunoonya amaaso go. Njigiriza okukwesiga. Njigiriza okukola ebyo by'oyagala. Njigiriza okwewombeeka. Njigiriza okulindirira. Njigiriza okulema okuvaako. Njigiriza okulema okwesiga ebintu ebirala byonna. Abantu beesiza amayumba gaabwe, abalala beesiza amamotoka, abalala beesiza obugagga bwabwe, abalala beesiza emisomo. Naye ebintu ebyo tebibayambye. Naye nze taata leero ku luno nazze wuwo nkusaba. Tugenda kusaba. Ogenda kusaba mwannyinaze. Ogenda kwesabira. Ogenda kukoowoola Kitange. Ogenda kukoowoola Katonda waffe oyo. Omugambe ndi wano. Remember power of will eri naawe. Bw'ona okisaba ng'okiikiriza era ogenda kifunamu. Bw'ona okisaba nga tokiikiriza era togenda kifunamu. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Tulina obuzibu Abafrika. Kasooke ntambulire ku Bafrika. Katonda tumwagala ekitundu. Ate twagala ne African culture. Enkola yaffe si nnungamu. Embuzi eyo gistadinge bulungi. Ekwa akakira kaayo kamanyi kulongoosa obuliri we kagenda kwebaka. Kalongoosa kokka we keebaka awala wonna embuzi esula bubi. Naye ko kalongooseza wali wakagenda kwebaka. Mulimu ebintu bye tukola ng'ekitundu kitono bwe kiti ky'oyagala kibeere kirungi kiriwa. Abantu bakulabe emisana ng'ogenze ku kyaki, bakulabe ng'owaaye ekiweebwayo mu kyaki, bakulabe ng'ositudde Bayibuli. Naye the whole part of you si byeriko. Omuntu akubuuza n'okubuuza, onnanga okutta ekitabo kirungi, ndudde ennaku zino nga noonya Bayibuli y'Oluganda ekyambuze. Naye mpozi ekyawandiikibwa kino kiriwa? Nti nono nze olaba yengikutte. Bayibuli eno munnange empaamu obuzibu. Naye tulina sisita waffe Lydia. Oli yategeera Bayibuli. Nange mwegomba. N'oyogera ebintu ng'ebyo ng'omuntu akubuuziza. Kati anajjawo ekyo ekimuleetera okusaba. Anajjawo ekyo ekimuleetera okugula Bayibuli. Lwaki sente zitagenda azigulamu embizi n'agirya? Ng'alabira ddala naawe asitudde Bayibuli okyarefaringa abalala ku Bayibuli. Nga gwe tolinaamu kantu konna. Let us draw near to God and he will draw near to us. Let us build with him. Let us protect our city with him. Let us put our trust in him. Let us wait upon him. He's our God. He's our good God. Kitaffe omulungi nsaba okkirize okwebaza kwaffe.
tuzze mu kubeerawo okwo n'okusinza n'okutendereza n'okwebaza. Kitaffe omulungi, tuwulidde bulungi nti bwe tuzimba ennyumba nga tozimbye tuzimbira bwereere, ne bwe tukuuma ekibuga nga toli wamu naffe tukuumira bwereere. Tukeera ku makya ne tubonaabona ebitayamba, ate ne twebako obudde bugenze nga tetufunyeemu nituba tunoonya kyakulya. Naye taata, emirimbo ogiwaabo b'oyagala. Kitaffe omulungi, tuyimusiza amaaso gaffe eri ensozi, tunoonyeza obuyambi gye buva tetubulabye, naye obuyambi buva gy'oli, gwe Katonda wa Isirayiri ateebaka era tabongoota. Ne ku ssaawa ey'omukaaga tukoowoola erinnya lyo, Ayi Taata, nga tumanyi gwe musumba waffe. Tukkiriza nti gwe wekka asobola, teri mulala yenna asobola kutuwanguza ensi eno ejjudde obulyake n'obufuusa. Kitaffe omulungi, tuzze ku Namulondo n'okwebaza n'okusinza n'okutendereza. Totusibira wabweru newankubadde okutugobako Mwoyo w'Omutukuvu. Tusaba kimu kyokka, yimusa amaaso go, gabuuse ebyonoono byaffe, tunaaze n'omusaayi ogweka ku muti, tuggyirewo ddala buli kyonna kyonna ekyo ekiremesa amaaso g'okutulaba, newankubadde omukono gw'okutununula, newankubadde okutuuka okuwulira essaala zaffe. Tusarendaringa gy'oli, twewaayo gy'oli, twesuula mu mikono gyo, tuzze gy'oli ffe abaana bo. Watutonda Mukama, era gwamanyi obuzito bw'ebbumba lye tulina. Emitima gyaffe gijjudde giringa magumba, mikalubu, migumu, mayinja. Naye Kitaffe omulungi, gwe mubumbi, ffe tuli bbumba. Tubumbululemu egyo emitima, gijjeemu, tuteekemu emitima emipya, tuteekemu ekigambo kyo, tuteekemu endagaano endala Mukama. Tuzze nga tukujeemera, tuzze nga tukola ebitaliiyo, tuzze nga tuvoola erinnya lyo, naye tuboneredde leero. Tusaba mu linnya ly'omwana wo Yesu tusaasire mu ebyo bye tukola nga tumanyi, mu bye tukola nga tetumanyi, mu bye bakola ku lwaffe, naffe bye twakola ku lw'abalala, nga byonna bityoboola erinnya lyo. Tusaba kutusonyiwa, tunaaze n'omusaayi ogweka ku muti, tukyusize ddala tuve mu egyo empitambi, tufuule abaana b'abalungi Mukama, tuyimuse tuve mu tulo tetulimu, lwakuba tutambulidde mu kwebaka, ate abeebaka baakuzikirira. Kitaffe omulungi, nne ne sisita, nne ne brother, nga tuyimusiza eddoboozi lyaffe, nga tukukoowoola, tuviireyo Mukama tuzimbe naawe, tuviireyo Mukama tukuume naawe, tuviireyo Taata owulire ebigambo byaffe. Tusaba okutuuka okuleka kuwulire leero, leka amaaso go Mukama galabe essaala eva mu nnyumba eno, leka Mukama akamwa ako katubuulire, leka amagulu go gatambule gajje gye tuli. Mukama, tusaba okubeerawo okwo, totugobako Mwoyo w'Omutukuvu newankubadde kutugoba awatukuvu wo Mukama. Tusaba Mukama tusaasire mu kisa kye ekingi, totukangavulira mu busungu bwo Mukama. Tutya n'okuyimusa amaaso gaffe Mukama okulaba ku Namulondo olw'ebyo ebibi bye tujjudde mu ngalo zaffe. Tusobya emikono gyaffe ne tukwata omusaayi ogutanyina musango, tusobya ebigere byaffe ne bidduka okukola obubi, tutuula n'abajeemu Mukama, tulowooza ebikyamu Kitange, tutereka ku mitima ebifu Mukama. Amatu gaffe tugawuliza ebibi, amaaso gaffe ne tugatunuza ebibi, akamwa kaffe ne koogera ebigambo ebikaawe ebitaliimu kawoowo. Twakyama, twava ku kkubo lyo, naye tukomyewo gy'oli nga tusaba kutusaasira, tusaba kutulokola Mukama, tusaba kutereeza, tuggyeemu mu mitima gy'amagumba n'egyo egy'amayinja, oteeke mu mutima ogw'ennyama eri omugonvu. Kitaffe omulungi, tuyambe tuzimbe naawe Mukama. Mu lunaku luno lwe tutandise, leka tutambule naawe Taata, leka ogende mu maaso tukugoberere Mukama. Tuyigirize okutegeera eddoboozi lyo Taata, tuyigirize okuwulira eddoboozi lyo. Amaloboozi mangi nnyo mu nsi eno, naye ago amaloboozi Taata, agamu ga kutuwabya, agamu ga kutukyamya, agamu ga kutuwonoona, naye tuyigirize okuwulira eryo eddoboozi eriryo, tusobole okutambula ng'okwagala kwe kuli, tuleme okwekoona newankubadde okwejjusa. Kitaffe omulungi, olunaku tulutandise, naye bwe tuba tetukulina, tugenda kuzimbira bwereere, tugenda kufulubana, tugenda kubonaabona, tugenda kukola kino ne kiri, ate enkomerero tubenga tetulina kye tufunyeemu. Naye bwe tunaazimba naawe mu lunaku luno, kye tuzimbye kyonna kigenda kunywera.
ne bwe tunakuuma naawe mu lunaku luno obukuumi bwaffe bugenda kuba bwebwo. Twagala foundation yaffe ebeere ku musingi omugumu nga ye Yesu Kristo. Kitaffe omulungi tukooye okuzimba ebintu ne biggwa. Baakigamba Nehemiya ne bamugamba muleke azimbe, akawungeezi ekibe bwe kinaabirinnyako ne byazimbye ebyamayinja bijja kugwa. Abantu bakimanyi bangi nti ebyabalokole bazimba bigenda kugwa. Abantu bakimanyi bangi nti ebyabalokole bya biwempe. Leka Mukama obalage nti oli Katonda wa byonna ebinyina omubiri, tewali kikulema Mukama. Ng'osumulula omukyalo oyo, ng'osumulula omwami oyo, ng'okkiriza okuzimba n'omukyalo oyo, ng'okkiriza okuzimba n'omwami oyo, viirayo omukyalo oyo, viirayo omwami oyo, ng'omuyigiriza engeri gye tulina okuzimbamu, ng'omuyigiriza engeri gye tulina Mukama okutambulamu wamu naawe. Tuyigiriza amakubo go Mukama. Amakubo gaffe tegabadde mangu. Abaana ba Isirayiri tebandirudde mu kkubo, naye olw'obujeemu n'obutategeera bigambo bye baamalamu ennaku 40 mu kifo emyaka 40 mu kifo ky'ennaku 40. Mukama leka olugendo lwaffe luleme kuba luwanvu. Leka Mukama otutereeze tuyite awo wennyini awasaanidde okuyitibwa. Tuyigirize ebigambo bye tusobole obikwata. Leka bye wali oteese mu Bayibuli Mukama bijjeyo biteeke mu mitima gyaffe. Leka tulowooze ku bigambo byo nga tubifumitirizaako misana n'ekiro Mukama. Tuweereze Mwoyo ategeera ekigambo kyo Mukama. Tuweereze bamalayika abayigiriza Taata. Tukooye okutambula nga twekoona. Tukooye okutambula nga tutomera. Tukooye okutandika ebintu ne tutabimaliriza. Lwakuba nti tobiriimu Mukama. Twafuna abasumba ababi abayitira mu bidinisa n'omubi tuli ebirala nga bo bajja kutubba na kutuzikiriza na kutuwonoona na kututta. Naye gwe oli musumba omulungi ayita mu kkubo n'ofulumya endiga okuva mu kisibo n'oweekulembera ne zikugoberera lwakuba ozimanya amannya gaazo era nazo zikumanya eddoboozi Mukama. Tukusaba registering amaloboozi gaffe Mukama. Tegeera buli ddoboozi lya kinnoomu Mukama. Tukikusaba Taata. Ate naffe teeka tuwulire eddoboozi lyaffe eddoboozi lye tulitegeere Mukama. Tukooye okutambulira mu maziga. Tukooye okutambulira mu kujeregebwa. Tukooye okutambulira mu kunyoomebwa. Mu linnya ly'omwana wo Yesu tukolemu omulimu omupya ayi Taata. Longoosa amakubo gaffe Mukama. Siba emimwa gy'abalabe baffe Mukama. Leka balabe nti Katonda avuddeyo era otukoledde binene. Tusumulule okuva ku lujege lw'ombesitaani. Tusumulule okuva mu kirwadde ekyo ekituluma. Tusumulule okuva mu bwavu. Tusumulule okuva mu buwuulu. Tusumulule okuva Mukama mu barrenness. Tusumulule okuva Mukama mu bwavu. Tusumulule okuva Mukama mu kulemererwa. Tusumulule okuva mu bintu bye tutandika ne tutamaliriza. Leka kuva ne leero Mukama otuwe omukisa ogutabeerako buyiniki wabula ogwongerako obugagga. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu sijja kuva mu ssaala eno nga ssabidde eggwanga Uganda kwogwo omusaayi oguyiika, kwaba abantu abafa, kwaba abantu ababonaabona. Tetujja kubuuza ani yakola omusango, ani yasobya. Kitaffe ffe tusaba kimu, leka amaanyi go galabisibwe. Ng'okuuma omunnayuganda yenna ali mu Uganda n'atali mu Uganda, ng'okuuma ebintu byabwe byonna Mukama. Bayise mu kino mu try eno, bayise mu eno test Mukama ey'okulonda. Leka gwe Mukama abaaleeta abakulembeze b'owulira nti be basaanidde. Ffe tuli baana b'abantu tulaba kungulu naye gwe okebera mitima. Tusaba mu kulonda kuno Mukama leka muleme kubaamu okuyiwa omusaayi. Nga tukozesa Uganda nga point of contact naye tusabira amawanga gonna agali mu kulonda naago agali mu ntalo. Leka Mukama ekiyiwa musaayi kikome mu linnya ly'omwana we Yesu. Omusaayi gwayiika, ogwa Yesu gumala, gwe gutunaaza, gwe gutulokola. Tewali kirala ekiyinza kulokola omwana w'omuntu. Kyekyo ekiweebwayo kyewaweebwayo. Bayibuli egamba nti n'okuwaayo n'owaayo olw'okwagala omwana w'omu yekka n'ayiwa omusaayi olwaffe abangi. Kitaffe yakyusa obulamu bwe n'abutuwa n'atwala obwaffe obwali bwakasingibwa, obwali bw'okuzikirira. Leka abantu baleme kuyiwa omusaayi Mukama. Teekako protective measures mu linnya ly'omwana we Yesu. Sindika bamalayika abangi bazibe emimwa gy'emmundu, oli asika emmundu nga tesobola kufulumya essasi. Leka emikono gyabwe giparalyzing gireme kuba. Leka Mukama wabeewo okutegeeragana. Leka wabeewo Mukama
peaceful meetings mukama leka ebiriwo byonna bikome mu linnya ly'omwana we Yesu. Bano abeesibirako zibbomo, bano abatega bbomo mu bizimbe, ababitega mu bidduka, mukama abakozesa ebyokulwanyisa namuzisa eby'amaanyi, abakuba eddagala etali lungi mu mazzi, ebyo byonna leka bikome mu linnya ly'omwana we Yesu. Kitaffe si kusaba kwaffe newankubadde okusiiba kwaffe, naye kikola olw'erinnya ly'omukama. Kitange njagala kukulaga ensi etusekeredde nti gwe tusinza aliwa. Nkusaba vaayo olage ensi nti gwe tusinza oli mulamu. Bwe walaga Falaawo amaanyi go ensi yakitegeera, ne leero tukyogerako. N'essaawa zino situka ng'omukyala alumwa okuzaala, leka ojje otuyambe. Lwakuba omukyala alumwa okuzaala bw'aba tasitukiddemu omwana ayinza kumutta, naye mukama situka otuyambe. Toluwaawo taata, wulira okusaba kwaffe, tukaabirira gwe, tewali walala we tuyinza kujja obuyambi okujjako ewuwo. Tuviireyo mukama, tulage essanyu mukama, tusangule amaziga mukama, tuwe essuubi mukama. Yamba omukyala n'omwami abawuliriza n'abagenda kuwuliriza, baviireyo mukama muli ekyo kyonna kye bateeseeko engalo. Leeta eddembe n'emirembe mukama mu mawanga. Ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza, tukukwasiza obulamu bwaffe, si leero lyokka naye emirembe n'emirembe, okuyitira mu linnya ly'omwana we Yesu tusabye, amen. Enkya tugenda kuba ne lunch hour ssaawa 6. Kawungeezi 12 tulina puroguramu yabuuza omusumbawo. Tukusaba era tukulaalika nti tomisinga ebintu ebyo. Leka tusome wamu, leka tubeere wamu, leka tubeere mu kubeerawo kwa mukama waffe Yesu. Ani amanyi nti enjiri gy'ogenda kufuna enkya yesembayo? Ani amanyi nti enjiri gy'ogenda kufuna enkya ye ekisumuluzo kyo? Ani amanyi nti okubaawo kw'enkya mu puroguramu y'enkya kiyina eddala ly'amaanyi lye kigenda kukuteekako? Mukama akumpeera omukisa nga twatula ebigambo by'ekisa. Ekisa kya mukama waffe Yesu n'okwagala kwa Katonda n'okussa ekimu kw'Omwoyo Omutukuvu bibeerenga naffe ffenna n'eri ab'enganda zaffe emirembe egitaggwaawo. Amiina. Nkwagaliza ekiseera ekirungi, nkwagaliza obeere mu kubeerawo kwa mukama waffe Yesu. Genda mu maaso ng'ofumitiriza ekigambo kya Katonda misana na kiro, osobole okunywezebwa, ekigere kyo kireme kusagaasagana, lwakuba omukuumi we tabongoota era teyeebaka. Akunkuumire, beera bulungi.